Joe, Ugandan lifestyle. Aganga nze waso Emmanuel Mulimtia, mwebali nyoko wanga mtu goberida. Neje musinzira mwenda mwenda. Aina special edition. Onakule nyo musajja mbasajja. Omusajja ono the first time lwagenda kubanga alabikira ku lifestyle. Awo mukulu nake oba munyonyole ntya ebitiibwa alina bingi nnyo kitegedde bulijjo muŋŋaane kaye Mr. Kaye omwana w'omulaale yakulira ku seriraaka mwali kaye nkuwaniriza sekuli otya obulamu gamba buta obulamu bulungi gye baleka emirimu tugezaako yes sir. Mirimu tugezaako mbandiza abalabi ba Uganda lifestyle naye kansubire ndi lifestyle mu style yammwe nzize and I don't take it for granted bwe mba nga waliyo omuntu asolotula awo nasubscribinga nalaba I always tell people nti tola obulabi video obozze ku mukutu nga guno subscribinga atonyiga n'akademu kaita kadde obenga olaba njagala nnyo okwebaza bannayuganda abeera awo n'agamba nti ngobera kai wisdom because tetubeera kuno kuwoggana buwogganyi naye being ti we aid to entertain nsobola okubanga fomati yange gye njogeramu eri bwetyo naye ate owuliriza era kyobola nebaza mukama nebaza mukama really nti omuntu asobola okutunda bwati naga neno kai byayogera byebyo kati gw'oba ompakanya ng'oleeta ebyo fomati esobola okubanga yanjawulo kyovala nafunyemu n'obuzibu n'abantu abamu abamu si bonna abamu ab'emmengo abaagala ebuzidde omu tewandiyogedde bwoti ab'emmengo lwaki bakunyigidde si b'emmengo sijja kugamba ab'emmengo azipase naye wabeerawo ba individual abamu nze ndi bwana w'ebbengo kati neweba tivi neweba bbs ekirungi tivi zijja kujjaano nga za bwakabaka neyo yennyini yes oba ya mukulu kiyimba freeman oba yaani kiri nti mwana wa wano wa buganda waya baana baleese wiino naye nze kye ndowooza nti neweba kubanga freeman si mu sudan waawano ate bwetwogera ku buganda abantu bagenda ne baki buganda lyali gwanga its a nation mu luzungu kivaayo bulungi its a combination of many tribes kyova olaba buganda abantu baginyiigira bagikwatirwa ensaalwa nti buganda bw'osanga nti omunyarwanda speaker sibanyi ono waani mulimu abayindi mulimu abalango gende jangu ewaffe mwankole wa nojja kasitojja nakutunira bwati kati gwaso akayinda kubasolo kuguza obvawo yego nze mva ndi wawano kandize siri wawano nnyo Sudan kakati bakutunira bati nebalaba nga toyogera ebyogera wallahi kizibu okuguza kaporoti oyagala gamba nti abaganda balina enjawulo gye balimu nnyo myamwe hafe muganda mamange mubejja wawano taata wange wankole kakati abaganda enjawulo yaabwe gye balina terabikangako kyova olaba kino kye baagamba abantu pulezidenti nalaba kimulidde buganda decentral region okulonda Bob Wine nti balaze tribalism ne nga muzeeyi wange obaani amuwadde advice oba doni wajaba kwasobola n'omukuba eŋŋumi ogambe buganda wano nti okulonda Bob Wine it was tribal jangu waffe mwesiti olabe obane westi west mubane wakabwe muti ne baje ne bagamba wanani atawagira president Museveni mwanika ani atawagira besije ani awagira Museveni mune mugenti wagira Museveni nga batikinga okuba yamba ko tebata akakate kale mubane bonanga bani sati ani awagira president Museveni kale gwa kati wanika nti ani awagira Bobi Wine ulabe akubuza emebega waliwo wa mundu kakati mbubabanguyiza mugende mukamente bagambe kati wano abalonzi ba wano bonna ebisatu nga batiikinga oyo kafaakunaye nawe omuntu aliamu lwaki mbyogera sibyogera because I don't love my people naye kubanga nze amu 32 years enkya ngenda kuweza 33 of May ekya president Museveni andeka wano wa myaka oba 7 mu emeka bandeka wano ekyokubiri nzijja nnyo ne ŋŋamba abantu si buli muwesitana nti mubbi ebyo mwogera mujje muwesiti eno mbalala gye mulaba gende emabega waayo bwavu bwereere
buju de aba westana banji abanyankole banji bali eyo babere eyo munsko ngomusajja munaku ali eyo nenteze asibe eyo anyo mata awunyo busa naba wala bazara nabe yabana ngatina na gokwana awunyo busa awunyente amate kugama ngomutira boti nga awunye ebintu ebyo combination watu manyibo nabali complete ania gandi enseta andikira bwa ewa embalala webakuwana kati obukadde bubiri ogendo chakale mu Uganda okwata mu West Steve Central era wocha wano wenyini era wogamba ko kubako ko wano ko zijinja ne jinja bagite yafa naba na abana paka ku nabuga nze edda nalinde uza nabuga beri wano kumbe eri wala nyo abana bavuge motoka paka masakambu bagenda nabuga kudigida wale uri daya muntu ntinge nambala kudigida ndo abba ulira tadi nayo nze gundi ani kansime yantu ale bunyonyi eriye wawe kabale bunyonyi zisime bunyonyi eri musime safari because of tewe waguru nera ngero laba byagenda kubere sura ke mbuyumba wera liki ano gwairi simanyi bangamba leke oba wamalo baba jita batiye yo bedwa de babitia wera liki osoro kuserengeta no gweyo ngabya kwera likiria abana bali ya sente wano ogenda genda one kalanga lolabe zigundi zi resort ezirie ata bo soro kende kabale bungenze munyonyozi sipa ibitia ngugenda kokorachi kakati kati chengeza ko bagamba not every west my job is I protect the legacy of President Museveni nti waliwo ebimulemye nenjagala okulaba ko President Museveni nga lwaki tula safe ekyo nze nakyo agenda nga lwaki watagende bajja musindikirize nalabye abaana bapostinze nnyo wechadi andi kakati kyenkugamba era nagambye katiko tugenda byogerako namugambye nti owekitiibwa kati nze siyita nko katikiro Peter Mayiga nga oyo Mayiga sikyogerangako muteeka ebitiibwa bwe naye nga sina kanyogaye kano namugambye weegendereze orabe kabaka wa Buganda alabisa bulabisinga mulwadde abantu ne banyiika ne balaga obukaawo naye okimanyi mu Uganda waliwo omuntu asolo gosolo okulaga nti nno muyi abantu ne batandika okulya enkoko ngabani ne basanyuka butinde ne bamulaga bati batandika okulya enkoko okulya kati kitegeeza olinako njeyo kano kuba kati bino bye twogera kati byabagezi si basoma bategeera by intellectual omanyi okusoma okutegeera si kugenda makerere okubeera educated n'okubeera lanti biri byanjawulo education tekuwa kubeera mugezi na kutegeera knowledge ne bakita atya common sense and knowledge okumanya n'okutegeera byanjawulo yes kakati kino kye twogera nti owesti wakatikiro gwenzikiriza amwenyo nga muli kubanga Buganda is a political institution tebakulimba gava ku bino byagambe byakalicho it's a political institution of course era politics we Uganda since hadi wakati bana balera bagana ne balooza chimeze gubateke kayunga agenda kuva ko nga president 7 yavudde one mbu bamugera gaye ne Buganda ono chimeze kabaka we usimanje opa sabanyala sabanyala gubateke oyo captain chimeze balooza bwo mutunyanga ze wabo kulebeta sen balooza ne bwakabaka ba Buganda no kati nga Buganda political institution kyebandikoze nga balabye nti buli muntu asobola okunyiga olwa kabaka okutunda bwati use it as an advantage katikiro kino kyaleeta nti okuzza Buganda ku ntikko mukikozese nga gwomanyi nti naaba central government bangi batidde nga balabye abantu bakayi so nga balabye kabaka bakalya mu kamera bayingira mu bisenge ne beralikirira mamanze sanctions america omanyi oloza nti zabalese kyekimu aliwo oyo omanyi ebirwadde byayina bigerera kweyongera gwe mutunuulire kati tunuulire ofuna opondo oyo naye akugamba mu bantu oyagala kuŋŋamba Va ku bantu bajanjabira ku marwa ne ku mururuza ani ko bajanjabira ku marwa kati gobola abantu bonna bali mu government aha pono pondo bamujanjabira simanyera ku nganda chikugamba bali abali mu kwera likira bali eri cyo kubagambya atura mu cabinet walera biye yo muntu omwogereza wa government atatura mu cabinet kati abayogera biki simanyi be banyonyora eh kakati pono pondo wali vao ne balondo wewe wabo je kulanga atura mu cabinet batugambye ne gotegede change gede eno government yesesa Ofuna pondo mwogezi wa government yandi badde atula mu cabinet neta tulayo nga afuna first hand information kya wabali nena eba muwa bubi kati ekifo kyo ofuna pondo bali londerawo owabwe gubagala ajja tulayo oyagala ko ngamba tajja bafunye mukwe waliwo abantu bola banga bayina ebifo mweno government nenga tebayina buyinza
for example. Katinzo puno puta so akogera ko byo nawe ne ngoberira. So to what? What was the ekoga chechi? Ongambye ogwe America we kusiba. Nti ekuganya okujewayo. Ne gamanti ne bintu byayo byo inayo babikutte ne family ne immediate family baji deportinga. Nchitegeza America we bikola. Ne allies bayo bo bo. Abagoberira America bonna. Bungereza Germany biko bonna bakugoba toyingira. Gomanyama mema agaba kubakati. Kati ofono wabawo ne kumalwa. Munayo gana ndiyagalo tegera. Echo kubanga America tutaddeko kubatu tubadenga tuta kula bikamwe bibintu. Labazi North Korea. Butubanga tuwagenze ku grade yeyo. Munayo gana idadikirile chi. Ati kati omunayo gana ali wano komona. Ya akero kuri amatoke. Asero kera ngata chifiringa. Ja chifiringira mu data ngaba muongeza. Bucyalubera nga lwa mindi. The next budget ya Uganda 30% buli kuchukumi ebitundu asatu bigenda mu military lwachi tubadde no lutale Sudan twade no lutale Somalia te tubanga kona budget nga bisatu 30% eri ku military ku mulundi gona taina lutalo egenze goroza lwachi simanyi nange mbuye abantu asero kwa bali bisera bya bali munna fort labiye ko bunyo osaka dono obuzungu nga nakuba myaka ina yatandika kati nakusanda bala myaka ach gwe nagamba nagamba abantu ba movement ebintu ebyo nabagamba te muvuma Bob Wine. Bob Wine level jaliko, you just need to dialogue with him ogere ne bagana. Nengamba President Museveni, nti olaba oyo wa security akwata omuggo kuba abantu nga waliwo kamera. N'akuba ne munnamawulire. Oyo wa security yasinga obutaagala government. Okakasa. Bwe bagambye abakube President wa Chad basobola okuba asine be bali be yabadde alwanyisa. Nga omwana yamwokyeza amanda yeleeta ku lutalo. Mbu alagamba yinja. Nagamba President bino byatambula. Tukyatambula, what are you trying to prove? Ebi byati kati abantu baluwana rwana bali abayekere bibakola. You are proving to nothing. You 70 plus utambula ogera ku ntalo omwana akulosa na kuteka wali. Ash kakati buli muntu omuntu kati angubule. Omuntu atayagala government akola ebikolwa ebichaisa government eyi. Buli muntu go walaba mu police oba mu maje. Nga waliwo kamera nga akwata omuggo. Nakubo mtu wa kamera mulaba tagala nko Museveni. Nani manyi bakuma mkama wawe? Kubatia. Bantu banje bali mu security. Bonna bola bawo nga tibagala government. Naye. Anti kakati beta maba commander ati babo. Aba bali wansi ati bakozesa. Oro kati batukubira kati. Anti kati wewe karaka asiba be bigende mbazungu abazungu bateke sanction. Bagala kuyiwa chintu obodichi. Kakati kati wanu wabaluhanyisa halibati psychology yoyo. Je tuliko kati. Usono kuwele wanonga abasaji abali mu security baluhanyisa chintu. Tuchivuka tuchiza magana. Kutide sanction yezo omuzungu nga nakuwa kati atandise. Kati no bifonga tewa nalangirira. Waluwe bali baga no kutambula wakua tebabu ugele. Kati mpuli dewinyo odolo sima njine vya baka maha. Goroza waluwa wabu muka nga tuwali moliro. Ato wenyi dolo omulamuzo saba la muzo omulambe ya. Hanti abala mula bichi ebi bya Steven Kavuma bichi byo lamula. What do you kulamula? Ya bakala kujo musaji ya yarangi ebintu wano ne bidakiri. Ali wo byabakama. Oya gama no government no. Bo gundi besigenti yakwata omukazi mu myaka ebiri ngatwali na bujulizi. Tonde tabalamuzi nawe banaka niba banaka marwa. O tudde oli mula lawyer bo mulamuzi. Ne bakuletira omusango no tuno omukazi na agamba. Nti bandwe pinga mu 2019 okay no wabakati omulamuzi nagamba are you sure kubanga singa wali mwana muto maina noja noga tata wange aninga rapinga they can listen to you ne tugamba kumukaze enkanga asatu mwemeka mumyaka ebiri owabide myaka ebiri ate owabira presidential candidate wali muku blackmailinga abazungu batusingira awomulamuzi ategera ali agamba mama kisoko jeko wani wa yeye nyinyi yasobola okukora kibata cross examination oyo mukazi awabo abara chobola abara muzi bali abese ndala bagezi bakora judgment eberawo nga bagisoma nako mbya wandikibwa aba wano waliola bi judgment kije basome yono mulamuzi yali yako zi what judgment bali someni abo
President wa Chad goba kubye tebadde na mundu president omulamba najja ku front line omanche ne buli nyenye ne bawo buli chakuranse cha kabi ba mutulisiza ataba asaba abadde bamukuma abamune bawona ye ba mutulisiza batya kye kibuzo handi che kugambi cho ino okuddamu ne bano bompani abaine mundu baba tulisanga totegede I don't many ka wafuta ya code sanctions today teba kulimba solo sijjako ngo ayise miyaka jayagala tebali ko bali batadeko sanctions lero nezibawo miyaka ebiri tekiri iyo kakati nga tumaliza kati echi kitegeza because kati mna Uganda ayagala kumachitegeza ache awo otsingo kwa kati singa ndi president 7 ebintu nga bibiri bisatu tandiko kuloza ku Uganda jeraga tandiko kuloza ku transition tandiko kuloza okwera banga tudde lwachi tula Anis manye wache wa public vita yaze nategeza parliament titwawa one buli makaga eyali abaddeko president wa Uganda bilioni ejeje asasuruwe awego ku sente zinasubideko omanje tegeza gwe abage na bakakanya omusaje yetekira soft landing nange webero ekitula tange munda bidiranga palala papa yali emiaka jo naje yali afuze yali achikose tachikola mu Uganda ngatubadde no mwaka kwa covid anonya said yaba wadde mwemu kwetegeka afuna soft landing andi kakati mwezo family zali zifuzeko mu bulinga limusi osoro okubaya muzuganya okuba kwata naba wa bilioni mwemu nate ko makweche yali abadde ko speaker wa parliament sima ine bani ne ba prime minister aizo families ezali zibadde mu abakulembeze zikakanya ne zigamba nti ziri mulabo lwe kitwa zireme kunyiga bareme mulumbagana nyo yabasimbye mwemu bilioni siko na sadza kaza mwa msolo fetufunira mugwa anti kakati survival koda fitness atana akubuza sejja kwali ola bekundagano ya oilo Hiria gamba oilo uwe. Nenga uwe. Hata uwe. Habasa kwa kuzura oilo wa mani. Kingdom yabu nyuru. Yeso kwa kuzura oilo. Na haba zungu bari wagena na muslima. Ne wagu mikiriza. Baba zimbi debu yumba. Burumu biri. Mbuna lugudo na chisawe. Chisawe chengendo okulia wemba mnyoro. Bandifunye wa chengana. Amafuta wegava mu region. Chovola osanga Texas inga angaga.
Bobazi ulawa na mafuta. Mu America gaba gago, siga government. Wazuri duwao. Awo, nino takari yangi. Wegaga government, ino ule teteka. Nti takari yangi, I must get a percentage. Wante bikola. Hanti kakati chengu gambi. Hanti kakene mu government bagabi. Bagambi ya wadiyo omuntu kubaita government. Ila wabela mu government bagali chovula baita baga mafuta gago. Enda gantu basura kuraga. Bakulazeko ya pipeline. Na baji koze mbeunya no mbeunya. 75% total. Tanzania mjua 15%. Sima nyi China. Na mjua Uganda. No. What 70? Katika ambuze chibuzo. Kwa mfuta wakala watu benda kwa mwendo mtume nyi. Ukuta weza be 15. Mbutuwa tuchitine yuduli 15%. Eguange damba. Mwiza mtu kwanga mafuta kemwina agamwe. Mwge na kuchitunu. Stono nyo wechitio. Hanti kakati ya bakulazi na indagano. Mgana angecho ino kumanya. Osango muntu. Na kule ndagano na wa China nga 70% oba total nga baji wa 70 ye na akola na bendagano 70 jemba wa 20 yangi mwana mubona abona ye na signing ya ino buyinza eba to baba mafia na sign kati kwa wapende pure bagabaga wa 70 bwe badde rukubana wa badde ya mabayi ne bako nga bakoze ndagano yabwe nti ina mu shares 20 bitu bya chibwa ka bendi ye hatu we mulonda abantu ne muteka ya abantu abatalumirwa gwanga Bitusanga. Bimusanga. Gwe, njaga loleto mwana wa senior one. Omugambe, nga, senior one basomera kamas. Kamas. Kale, batandisi. Leto mwana wa senior two. Nga somi yoku kamas vitia. Omugambe, tino, tuina mafuta. Neto to isaba 70%. Tanzania 15%. Uganda wa 10. Ne China 5. No omugamba, eyo solo jisaininga. Pozi nga somera mu UPE. UPE de sa utesome sa. Yeah. Ngambe nzala mwana mutwala mu UPE itutuwa. Uteka sanu za fenyinje nyo kweze. Eze, by the way UPE inze na yufo tujisa suwe. Yes. Batu step mapo. Chunchimani. Negwe genda yo. Olabo echiriyo. Nganzala mwana wabandi. Nganzili wa mwana nga muzala mwana nga nganzili wa mwana kwanza lide mutwala mu UPE. Government take off. Njaga la alwale mfu nza chiti. Nawe. Oyo mita kayo. Nibana wapo peja wano mbugande. Nawe vituali. Ndimu kwa mara moja. Mbamu ita kayo wisdom. Watu bagenzo kwa katipi ya tipi na monsonga. Muzuri. Dekasoko tumule mkaruno. Ayo tukomeo ni nsongenda.